Utwali wano wiki yagwa. No gamba nti tada wote yafayo nebi dada. Nimu nange kasta ya kude South Africa yakomyeo yakudeo Gashulex. Duka dene ya amani ya wade mukare ya pinki. Yani yetu lila chitawe nebi dada. Hatuja gamba, congratulations. Kuchi. Kubanti tada ya gamba, omwana ya gula weduke ya soka. Nti mama we, na alisura. Katiaze mna gula wedara. Chita kizumani ya ulilize ni gambo biya tata. Nanti kama sama wacho usi. Echizi usiche echo, mwana kutendi ranti mwana ya jivakade. Kukula wa maduka si chikulu. Ne, do your parents get time of you? Nibatege ranti uli mwana wawe. Nanti katulia ni ya kabili. Omwana takula mbaso kwa wakande we. Ura baba kugamba ba munaza na tata waso wano kudescribe ingi na chichi harina. Tegama konti ya soo describe. Mbogo ya karo kumanya mwala wa Gashumba. Mbogo ya karo kumanya mwala wa Gashumba. Ntisina genda kuwa kende na ye nonya omwala bwati ni bwati. Omwala kwa mutono? Mutono baba ila bati ya bafana na bati ya. Jibari, baba na uzimani una. Ndi ya baba, buwe bati ne buwe bati. Akunyo nyura kuwa kwe ya munaza. Una muto. Una muto. Umayo mwala kulila kumia kemika. Eh. Jiba kumine ina kumine itano wa mujira kengalo kumunaza. Nga kula chipuliti mikoro. Hehehehe. Hei wachina ite wachina ina niji. Hizo kuna. Nenye haka kumine ino mwanu ndama mazokula. Hmm? Omiyaka kumi na ino mwana ulidaba mwana. Na yawe cheta agapa parental guidance. Bindi ya batamani. Mubamu mwana na afuna body changes. Mubamu mwana gameze ya naroza afine vio kuzanyisa vya basaji. Bibitibu. Eh? Garoza dirize na imu saji ya inodi. Zuma tuwa limba. You my sweetheart. Oh, you have my food here. Ushigende. Na wana tuwe jemu. Ha, nina kuwa atide kumukazi kukuko soko olero kukango mani. Ante kukubwa mbwa na kutu, ante goleri mukanga. Ante kuruse miaka jitubu zaabu zaabu. Kedaka nipiti nikuwa la mkila danti mwa na kutu. Nya, buwa. Itoi zaabu zaabu zaabu. Kwa mani nyoke, jetunyoela pia ya jano mwanyayo. Bana watu wabeleka. Babere masomero, babere machaka. Ato mwanyo kukuwa nao wale nizivu kwa kutu ugambayo. Bana nge mkuwa nizira kutu. Kusitege, tuwekanyi miaka. Kati, omwana na achievement ya tuseko. Awote wali achievement, kamba guli. Business ya. Chitu ufecho omwana kutia mukadde wu, chichikulu. Ya mwetonde? Asibu ya tuwebe tonde. Omwebe tonde na umundu, umuzadi. Bati? Weba wune emikoro ya kwetonde na umuzadi. Emikoro? Bichi vyo yuki. Omusajja afana nanga Kony ya mutadde. Afana nanga Kony? Hei. Sina mtege. Tatu ya jijeko kabina. Atatu wa zimu zimu. Omusajja ya kugama. Nti omusajja bawa afana nanga Kony. Biyo kawati nate wakauli. Hei. Wanda sina kutege. Hei. Omusajja afana nanga Kony. Nagama ati ya inda tatu kabina ya jijeko. Ezimu kezi sangu kako. Hei. Ezimu ziba za musaiga lesanga. Eya wana yale yaliko godis brand ga ya jifure chinyonyi. Andi je yo kanele ya jifure chi. Sorry dad. Ni wana bayi no buyo ma. Andi na tanya na ga. Eh, biona. Ebe te bikola makuru. Sorry dad. Cha kutegeera mukadde ndi mukadde okwetonda si kutegeera omuntu asobola okwetonda naye nga bikome nina kyenjagala okuyiga mikolo kijyalina okukola okutandawo okumwetondera ati one kyokola onoonyayo abantu abakulu mu famire ku kyalo olutebakwetondera wekka muwala wange tosinziira ku TV yonna gyoli mawulire bwamusolidadi mukwetondedde ku Twitter. Ya mwetonde de ku Twitter. Nekwe, tamuzanyi sabitu ya uzadi. Kati wakunga nyawa antu, chechi dako, na wale mitepeno tonu. Afune ya wala antu wa wakumu. Aba musinge miaka.
naba singira ddala tata w'emyaka afuneyo abantu abazadde ataso katumulire biki tata bya complainingako nti tatu yange kumabya yemu ndi omusajja gwennina tata te yamusiima ntegerekese omwana atuuka emyaka egyetegese ye omusajja asobola okusiimirako ssebo we invested in children abamu abazadde bali bubirwa abaana tweza kuna nti okuusa emyaka sikyakufuga mwana takula maaso g'abakadde be ogwo gwandibadde mukolo okuleka ngabo mu tribe yaabwe tebalina bika n'omukulu w'ekikajja pulezidenti kati wamanyiza mwaka emirundi esatu ng'omukulu w'ekika asibamu ebyo okuti okulyako ne bebazaalokose mumanyi omuzadde mumanyi ngogamba ninakwetondedde ku twitter walole ku mukulu w'ekika kyamu ate nalinaabadde nadde n'ebizibu ne mukadde wange kati w'omufuliyo so otandika omunoonyi abaganda bagenda ne wakatikkiro lwa mwana bw'omanyi omwana okudde eka maama nyigidde taata nyigidde omanyi omuntu eyakujja ku age zero mpaka w'otuusa okutegeerera aba bonna bakusuuta akabina munange olaba yakateekako nettatu naye tolaba ekera pulobulemu eri ku baana abo agenda okulaba nga tayawuka nanyo na bulaaka boodi naga kanewandiike kati abaana balibafebali abaana bo si buddugavu njogera ku bawolayini bulaaka boodi omanye enjeru zokka neza bulawuni zibeerayo neya white gyeri naye flatness ng'esobola okukwera ebolingo kati tata ye waba yasobya omwana ngewali okyogera bugeri nti yamunaaza nebera ekintu ekikyamu ye yeetonda atya anti kwankubuulire ebyo byonna tata asobola okwenenya nti yabikola mu nsobi kitegedde naye omwana bw'otegeera nti osobezza mukadde wo mu nkola entuufu ve kwene eya twitter amusole daadi naye nga mutima si kyotegeeza ofuna abantu abakulu nemwesitula okitegedde nemudda ewaka nfunayo abantu abakulu b'omanyi nga ne mukadde w'abatya abawa ekitiibwa wali ogenzeeko n'omwana ng'agenze kwetonda bakadama bantwala nnyo omaye bagenda ne baddeyo ne bezannyira ku bakadde olw'okuba afunyemu emitwalo kyenda adda wano uganda n'emukuba bano bona bade bamusuuta ku intaneti nga takyabalaba aga ne wayinzi ne mubange n'ekibooko tevaayo mante nkubuulira nti ojja n'ekibookoyo ate omuzadde agenda okugolola agenda okugolola ate nga ateekemu n'amaanyi agamenya embooko otegedde ensobi yogenda n'omuggo kati oyo mwana alina okukwata omuggo afuneyo abantu abakulu nga bataano bagende boogere n'ekitaawe ne bannamawulire ku kusobya kitaawe nga tewali wadde ne bannamawulirekati bw'aba ayagala okukitulaga nga boogere nti yeetondedde mu mawulire agende ne bannamawulire ekisooka bano bamwegayirirako naye nga ye ali mu lujja agalamidde n'embooko ye mwana w'omugagga anti kwekwetondera omuzadde okutuufu nti maama oba taata mboneredde embooko yiino gwakuba z'oyagala kati muzadde yasalo n'agamba nkusonyi abamu bagaana n'okugaana naga gwe ku kyewankola sisobola kukubonereza siri kusonyi wanviira abajulidde leeta bamajemaje mwe muveeyo anti kyenkubuulira olwo omuzadde omu atunayagamba ti weetaaga mbooko n'akusalira embooko kubana abantu b'ojja nabo ojjako n'ebivubuka ebi nga mwegali amaanyi bijja kukuwawanyula embooko ddala muzadde asiima ayinza okukutubirako bakufeeyafunemwetisaga temutta temutta musonyi abandiyagadde okubeera nga mujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers pressure sukaali amannya agaaliibwa ebiwuka anamu abatawanyizibwa omugejjo
ayita ku namba ezirya wansi 07 9 mukaaga 8 5 2 naye 07 8 7 10 9 5. Abali ebweru w'eggwanga eddagala lino lya Abo ye lijja kubeera nga likutuukirako ddala awonaaba oli USA, Bungereza, South Africa, Kenya, namu abali mawanga gaba walabu lijja kubeera nga likutuukirako ddala. Wejjanjabe munnange sente zikolwa mulamu. Tojja kubeera bulungi ng'oli mu kiyumba oba ng'olina w'oli wakakalabiza emirimu nga naye owulira ausazi zikuluma, zikulumya omutwe, zikuleta constipation, abalala ofuna diarrhea, embiro, abalala n'ofuna ekikeeto, abandi n'obeerawo mu butuufu olubuto ebyera ne byefukula ng'ebirimu amanda ng'owulira obulumi obw'amaanyi. So mwerwaneko osobole okubanga wejjanjaba, sente zikulwa mulamu. Kale osibe bulungi.